ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق دقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس تقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wakulla dalalatin finar nsosenokutendereza allahu aza wajalla nebigambo ebyo ebirungi ebimusuuta ebitali mubukendeevu bwonna nga ebigambo ebyo oba amatenda ago ge tweyambisa tugajira ddala butereevu ku mubaka waffe muhammadin sala llahu alaihi wasallama twebaza allahu aza wajalla ebirungi byatukolera ngamubirungi ebyo byatukolera mwemuli ekirungi oba ekyengera ekyobuisiramu kyetugonomolako tumwanjagira abre nga kitukumira aleme kukitujako uisinkaua alla azawajalla mubuli ngeri yonna tuzako okusabira owekitiibwa muhammadin sala llah alaii wasallama nga omubaka we muhamadin salla allahalai wasalama yoyi yatugira nobulungamu allaazawajalaeyalonda mbani namufula omubakawe owenkomerero era namutuma nekita nga ekitabo ekyo kyekitabo al kuran nga yenna akyekwatako mwanawattfaaira allah azawajalla abere nga omubaka wafe oyo amusako okusasirakwe nabuli kyengera kyona ekiruni ekiaali nera tumuwanjagira bona byamusak abere nga abibunyisa abantu benyumba ybona nebasaaba yebona okutwalira aamu aagwanagira muhamad lwasalama mubwesimbo batu allah balungi abakkiriza allahu azawajalla oluvanyuma lwokumutendereza nokusalira omubaka muhammadin sallaal wasalama tetuyinza butamulajanira kubeera nga atutaasa omubi sitaani oyo eyewera mumaaso ge nga bwajja okutubuza tumwanjagira atutekemwabo beyanokolamu bweyali yewera ila ibadaka minhum almukrasin alah azawajaa tumwanaga atutekemabo lis eyakakasakkuba nti b tasbola kubabuza bebalwabo beo abakola nga akola kulwa allah azawajala buli mulimu gona gwebakola bagukola na agukola klaaawajaaaaa ataaatkmao lsiomaakilas ngatukola buli mulimu gwona fi lkauli waalamali nga buli mulimu gwona tugukola kuweyeka kerkamboelmwnaira allah azawajala aere aralaafe baganda banga baisiramu baraka llahu fekum wajazakum allahu khairan olwaliro nga bulijjo tukomyonate nomusomo gwaffe ogukwatagana kusola ya nabbi sallah alaihi wasallama kumulundi ogwagwa twalaba alqiyamu wal qood fi solati lairi okuyimirira nokutuula kwa nabbi salalah alahi wasallama musola yekiro kati mukadde waffe shekh basmul hafidzahu llah bwe yali enyonyola ebikwatagana ku ebyo shekh albani rahimahulla byeyawandiika yaleta ensonga biri ati esona ska twagitunulira kumulundi ogwaggwa naye olwobufunda bwebiseera netusalawo ensonga eyokubiri okuba nti tugitereka tubere nga tugitunulira kumulundi ogwalero guno shek agamba nti al masalatu athaniya ensonga eyokubiri kw'ebyo byeyayagala okunyonyola okwongera okugaziya mu ebyo shekh albaani byeyayogera ku kuyimirira n'okutuula kwa nabbi salallah alihi wasalama mu sala yagamba nti anna rasula allahi sala llahalihi wasallama solla jalisan solla mutarabican jalsat almutarabbica agamba sheekhe nti mazima ddala nabi sllhali wasalama nasaala nga atudde naye nga agombezza amagulu nga bwennabagamba ku mulundi oguwedde nti okutuula okwo sheekhe kweyayogerako muhadiisi gye yaleeta wa kana yajilisu mutarabian yntuula yentuula eyokugombeza amagulu oba gye twakazaako entuula eyekiswayire agamba sheke nti ono omuwandiisi kyeyali ategeza an yajirisa ala warakaihi wa yathni rukubataihi wa saakaihi fayajaalu kadamahu alymna inda sakihi alyusra waalqadam alyusra inda saihi alyumna beska jaliayoyola entureeyo eyokugombezamaguru jtwakazako kiswairi mt waaljurusu la hadhihi sifa inda salati qadan sunnatun mustahaba agamba nti entuula eyo nno mwana wattu bwoba ogitudde mu mbeera eyo yenyini nga osaala eswala eyokutuula mwana wattu entuula eyo ebeera sunna ekubirizibwa wahuwa afdalu asifate era nga yebeera entuula oba kyekitendo ekyokutuula ekisingira ddala obulungi bwobeeranga osadde otudde lihubuutihi binafsi min fiirihi sal wasalama lwaki olwobunywevu bwobujulizi obwalaga nti nabbi lwasalama ekikolwa ekyo yakikola ngaali musola agamba shekhe nti wayajuuzu aljuruusu ala sifati al iftirashi ate era kikkirizibwa okutuula muntuli eno getumanyi eyabulijjo jyetutulamu nga tutulidde okugulwa okwakono netusimba ekigere ekyaddiyo ainajulusa mtrabian nda ulama lstibawalaisa jube agamba seke nti entuulaneyo eyokugombeza amagulu entuula eyekiswayiri nga wetugimanyi mumaaso gabamanyi bananyini kugaziwa mukutegeera eddiini eno bagamba nti entuula eyo ekubirizibwa bukubirizibwa walaisa alujube siyampaka tolagirwa kutuula bwotyo lwampaka wabula ukubirizibwa bukubirizibwa okubeera nga otudde muntuula eyo agamba shekh nti obujulizi obukwatagana ku nsonga eyo muhadisi ya imran radia llahu anhu ngaagamba nti nabbi salla allahu wasallam wasallama yagamba nti waman solla qa'idan falahu nisfu ajili alqaim oyo yenna sadde asadde nga ngaatudde falahu nisfu ajili al qaim afuna kitundu empeera zesswalo eyo gyabaasadde afuna kitundu kw oyo abeere ayimiridde n'gamba nti fa atlaku al quwude nabbi sallalwasalama yakitwalira inijgyeno okutuula okuligyeno teyasipecifyi nga teyayawulamu kutuula kikaaki kwe yali ayogerako walakaana almashruu sifati muayana lil quwodi labayyanaha salalahali wasallama singa okutuula kuno waliwo okutuula kwonna okuli specific okwenjawulo nga nabbi salwasalama kwe yali ayagala okutulaga mwana wattu yandibadde akipointi ngaawo tunakiraga nti okutuula kwe muteeka okutuula kwe kuno naye yagamba nti okutuula amakulu nga kiri enogamba i layajuusu taahiri elbayani an wakti lhaaja kayida ya sulufikitumanybulungi tekikkirizibwa kukeereya kunnyonyola nsonga yonna ebeera yetagisiza okubeera nga enyonyolebwa nga ekiseera weyetagisiza okubeera nga enyonyolebwa kituuse tokkirizibwa kukweka infomaion yonna oba kugirekayo ngaekisera kituse cyetaga okubera nga ensonga eyo ebera enyonyolewambsekhe nti ibnu hajari al askalani rahimahullah bwe yali akola sherehe kuhadisi eyo mufatihulbaari weyali anyonyola hadisi ya imrani eyo erimukitabo kya imambukhari namba lukumi mukikumi mukumi natano yagamba nti faida omugaso lamubayinu kaifiyatl qowodi nabbi salwasalama teyaspecifyng oba tiyalaga ntuula yetutuula mu kutuula okwo okwali kwogerwako hadisi kigyayogerako ehadisi gyetwalaba insalla kaiman fahuwa afde omuntu bwosaala nga oyimu oimiride fahuwa a waman sala kadan ala niu a akam ay aalanga atue afuna citundu eera yoya a waman saa nama aln ad aoy aea ala nga asa agaramie afuna citundu ono atu a ana koa yooli ayimiridde ebyi byona twabiraba nga na wm kusinzira kubanyonyozi bano nti yali ayogera kuswala eyakyeyagalire swaa ymmottbnaomira nonarlinar ngtolinakisonyisa mwana wattu esalayo tekirizibwa kuba okuyimirira mpagi mmpazsaaati agamba ntinab sawasamibn hajar nti nabi saalwasalama teyalaga kutula kwakikake kwetolina okutula fayukhadhu min itrakihi jawazihi ala ayi sifati shaa musalli kati nkiba nti onomusaze olwokuba naiyakireka nga kiri openi ye yagamba kutuula nekiba nga ono omusaaza akkirizibwa okutuula entuula yonna gyaba akoze ki gyaba alabye wahuwa kadiya kalaami shafiri fi lbuwaiti nekibeera nga eyo emu ku nsonga mu bigambo bya imaamu ashafii nagamba nti wakad ektulifa fi l afdali fa ani l aimmati ahalaha usalli mutrabean nagamba nti bayawukana kunsonga eyo amakuu mamsafi mamalbasatu bamwawukanako bnebagamba nti nrabaomusaza ono ayinakutuula ngaagombeza amagulu nga bwetulaba oba bwetwalaba muhadisi nti wakana yaglis mtrabean nabi sala llah lh yalinga atula nga agombeza amaguru amagulu waia abalala nebagamba yajlisu muftarishan wahuwa muwafi ash-Shafi fi mukhtasari al-Muzani wa wa sahahahu ar-Rafi man tabi'ahu arrafi ne bagamba utula muftarishan entuli eno jetumanyi okutulira ekigere oba okugula okwakono nosimba ekigere kya dio era nekibanga ekyo nakyo kikwatagana bulungi neimamu shafir bweyali anyonyola kunsonga ezo era ne banne abamugobeera amba waira alabamba mutwarekan wafikul minha ahadith aambaso ntiabalalagamba nti otula mtwarkan entula ino gyetumanyi esembayo mutashahudu eyokubiri kati nagamba nti ebyi byonna ebigambo nga bwabirese byonna biriko ahadisi ezikola ki ezibigenderako ate nga zonna ntuufu kati shekh ono basmol afidhahullah kyava agamba nti kult ebigambo bya ibn hajar bikomyao kati ye aleeta ebigambo bye oba okuyyolwakwe oba okunyonyolakwe agamba nti nu kultu nze noamba aljuruusu mutawarrikan manhiu anhu ila fitashahudu athaani okutuula kuno okwa mutawarikan kwaziyizibwa okugjako fitashahudu athaani okutuula okwo kulagirwa kutulibwa mu tashahudu esembayo eyokubiri olwa hadisi ya anas si bn malikin rah anhu marfuan ngaagamba nti nabi wm naha an liqaa watawarruki fi sola hadisi eri mukitabu kya imamu ahmad nagamba nti nabi sm yagana okutuula al iqaai kwekutuula ngaosimbye ebigere bino byombi otudde ngaosimbye ebigere byombi nga obutuliro obwo obutadde kubisinziro amakulu nga otulidde bisinziro ngaebigere byesimbye kakati shekhe nagamba nti hadisi mukitabo kya imamu ahmad eyo era ne shekh albani yagisahaha musirisira asahiha kunamba lukumi mulukaga munsanvu kakati nagamba nti waal iftirashu mashiruu fi jamii jirosati sola so nga ate kuno okutuula okwa al iftirash kwo kukirizibwa okutulibwamuntuazonesanaraullh swaam yastaftihu asolaata بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين نتنبه صلى الله عليه وسلم يسولين يجيب قراءة يسولين يجيب قراءة نتكبير ذين ناين جدا مكسومة نتعنيك الحمد لله رب العالمين وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يسوبه walkin baina alika nabbi sal wasalam bweyabanga akutamye kuruk omutwegwe guno teyagusitulanga wadde ogukutamya wabula gwaberangaawo wakati nga mutereevu tukmaylngts maaso eyo taklaba esona neyoktbenkraomugongo gw negterera kbakyokitmutreonoge mkukutama oba mukuvunnama esolaye ebanfu waatyo bweyagamba kati mamuafa atugamba wakaana idha rafaa rasahu min arukue lam yasjud hatta yastawi qaiman ate bwe yabanga amaliriza okukutamakwe kuno yaumuluanabwe yakutamulukukanga teyagenda nga wansi kusujuuda okugyako ngaamaze okuyimirira neyesimba butereevu teyapapanga awo abantu bangi bakolerawo ensobi batya abatanna bakwesimba kutebenkera mukwesimba ate ngakka yo mpaji okutebenkera ku buli kiyungo ova kukiyungo okudda kukirala notebenkerawo eyo mpagi nolwekyo tulina okwegendereza agamba nti wakana idha rafaga rasahu min asajidati lam yasjud hatta yastawiya jalisan era nabwe kityo bweyabanga akutamulukuse avudde yeri mukuvunnama okusooka teyaddangayo kuvunnama luvunnama lwa kubiri hatta yastawiya jalisan okutusa nga amaze okutebenkera ao wabera atudde amakulu natula natebenkerawo buli kiyungo nikidda mukifo kyakyo wakana yakurufi kuli rakataini atahiya agamba nti buli luvanyuma lwaaka bir yaomana aasahuu aahyawaana yafuriuaana yafrishu rijirahu a usra wayansibu rigirahul yumna agamba nti bweyabanga atudde yatuliranga okugulukwe okwakono nasimba okugulukwe okwaddiyo wakana yaneha ane okubati ashaitani nabisasama yagana nga entuula eya sitani yeruwa eyokutuuza amakugunyu amakulu

anyanh an aqiba shitan wayanha an yuftarisha arrajulu dhira'aihi iftirashi asabo as waana yakhtimu asalata as betaslimu naisa alalma yaziza insala omuntu jasala nabanga atude ngasitani nabanga nabanga amakugu nyugano gatuka kutaka nayagamba nti wakaana yahtimu asolata bitaslimi nabbi sala lahalhi wasalama esolaya eno yagigalangawo nesalaamu ey hadisi erimukitabo kya imamu musilimu kunamba bina mu9yenda mumunaana agamba nti obujulizi obuli mu hadiisi eyo kwekuba nti no wakaana yafurishu ekigambo wakaana yafurishu yadulu ala anna haiati l iftirasi hiya sifati kulu jurusi fi swala entuulo eyo eno gyetusinga okumanya gyetutuula mu tasahudu e oba tahiyatu esoka ekitende ekyo oba entuulo eyo eba ekkirizibwa okugituula mu swala nekibanga kya mudini agamba وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه أنه بن الزبير عن يمية ناقمة، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قعد في الصلاة جعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه وفرش قدمه اليمنى ووضع يده اليسرى la rukubatihi alyusra wawadaa yadahu alyumna ala fakhdihi alyumna wa ashara bi isba'ihi eyo nayo hadisi eri mukitabo kya imamu muslimu kunamba bitano munsanu ategeza nti nabbi sa wasalama bwe yabanga atudde mu swala yaddiranga okugulu kwe okwakono nakusonseka wansi wekisambi n'okugulu kuno okwa ddiyo wansi wekisambi kye ekyadiyo n'okugulu kwako naddira omukono gwe guno ogwakono naguteka ku vivirye erya kono naddira omukono gwe ogwa ddiyo naguteeka kukisambi kye ekyaddiyo nasonga olugalo nasonga olugalo lwe amakulu ebyo byonna hadisa ezo kyeka zirese wano kukulaga ekyaibuni hajali kyeyagambye nti entuulo ezo zonna ziriko ahadisi ezizinyonyola kati mwena alaze entuula eno esembayo muhadisa en eya ibni zubairi alaze entula eyo esembayo eyokudira okuguluko kuno okwakono n'okuyingiza eri nekubeera wansi wokugulu okwaddiyo notulira ekikugunyo ekyoluddalo olwakono era nemubana mulimu nokulaga nti nno wa asara e sbihi nsonga olugalo lwe luno lwetunyenya muswala adisa eyo erimukitao kyayimamusirimunayo ku namba btan sanuwend اغامن تنو خرج الجروس لتشهد الاخير بمشيله ات اتورك فيه كما دل عليه حديث ابي حميد السعيدي رضي الله عنه اتي لا تشهدو يسمبايو ايلانا يو حديث يا حميد السعيدي رضي الله عنه يتلقى nga nayo mulimu entuule eyo afihiaia kanati arabia beyabanga eraka nga yakuna afda bewarakihi ila ilalari atugamba ono nti kanati anaaraba beyabanga eraka eyokuna afd bewarakihi alyusra nabi salla allah alahi wasallama yatuliranga ecikugunyu ce ecyakono ecikugunyu cye ecya kono subhana allah ila l ardhi wa akhraja kadamaihi minanahiyati wahida yatuliranga ekikugunyu ke ecya kono naba nga ddira amagulu gano gombi okwakono nokwaddiyo negatunula ku saidi emu eyo naye ontuula abantu yetutera okubuusa amaaso bangi mbasiramu tebagimanyi kwekutuula nga bwetutuula mutashahudu esembayo naye notasimba kugulu kuno wabula nokugalamiza nekuba nga okugulu kuno kwotulidde okwakono ba otuulidde ekikugunyukyo ekyakono okugulu okusinbisa erimunda kli wansi wekisambi nugl noogul okwaon kuli wans weksambikyo nokugulu ko okwaddiyo kati okugul okwaddyona okaonoism gomby amagulu gano nga gatunudde wamu obugere butunudde eno ku saidiyo eyaddiyo songa ate oba era tokusimbye kikyo omusiraamu ono sahabi wannabbi saaalwasalama r anu kyeyali agezako okunyonyola nagamba nti nno amagulu gano negabanga gatunudde ku saiidi zombi obo bonna bujulizi sheikh agezako kukulaga ahadisi ezenjawulo ezikwatagana kukutuula jukira ibn hajar askalani rahimahllah yagambye nti nno Lulu, minya, buliku, buli lutulo olwo nga bwe yazazimenya buli lutule olwo lulina hadisi yalwo biidhinilla agamba nti wafi riwaya muriwaaya endala faidha jarasa fi rakaati alakhira kaddama rijlahu alyusra jalasa ala makadatihi agamba nti nabbi sallallahu llah wasallam bwe yabanga atudde muraka ezisembayo muraka ebiri ezisembayo ngaazimaliriza mweno hadise era swahabi ayongera kutunyonyola nti bweyatulanga muaka ebiri ezisembayo bweyatulanga muaka ebiri ezisembayo kuba muraka ebiri ezisoka yatuliranga okugulukwe okwakono yatuliranga waofaia jalasa fi rakataini jalasa ala rijilihi yusra yatuliranga okuguluk okwakono aia jalasa fi rakati al akhira rijilahu ahu usra wajalasa ala makadatihi kati weyatukanga mtasahud semay okugulu kuno yakusosangay amakuru nekubanga ku nekuba nga kuli wansi wokugulu oba wekisambi ekyaddiyo ten natulira ekikgyuenatuulira ekikugunyukye agamba nti wafiriwaya ate muliwayi endala idha kanati asajidati alati fiha ataslimu ahara ligirahu alusra wa kada mutawarikan la Al aisari nti nabbi sala allahu alihi wasallama nti bwe yabanga atuuse kuraka ebiri ezisembayo idha kanati allati fiha ataslimu eraka ebiri ezo zisembayo ngaazimaliriza ngaagenda kutola salamu akhara yusra lyusra qa'ada ala shikihi mutawarrikan humma salama agamba nti nabbi salalahalii wasallama bwe yatuukanga kurakay ezo ebiri yasindikanga okugulu kuno okwakono nikuyitamu eri nekubeera wansi wokugulu kuno okwa dio natuulira ekikugunyukye hen nalyoka atoola salaamu agamba ezo zentuula ezenjawulo tuja zisanga eyo mumaaso nga tutuse kutashahudu tujja kwongera okuzinyonyola bihinilah naye nga shekhe yaleta okunyonyolakwe kuno nga ayagala okwongera okugaziya ebigambo byamukadde waffe hek albani rahimahla rahmatanwsia bwe yali agezako okutunyonyola nobujulizi bweyaleeta obwa na wm engeri gyeyatulangamu engeri gye yayimirirangamu n'engeri gye yatuulangamu mu swala ey'ekiro kuba sheekh albani rahimahullah bwe yali anyonyola al kiyamu fi salaati laili yagamba nti wakaana sal llah alaihi wasallama yusalli lailan tawiilan qaiman nabbi sal llah alaihi wasallama yasaalanga ekiro nga kiwanvu ngaayimiridde wa lailan tawiilan qaidan

yusalli jalisan wa wahuwa jalis aasem na sa l wsalam yasalanga nga atudde mwana wattu nasawhw fatiha ne sura nga atudde. Fa idha baqiya min giraatihi ma yakunu 30 au 40 aya ama fakaraaha wahuwa kaimun nabbi salal wasalama eyabanga atudde nasoma ngaatudde oluusi yageranga ebulayo ekitundu ekyenkanankana nga aya makumi asatu obaana nayimuka aye ezo ezibazisigaddeyo nazisoma nga ayimiridde tumma rak wa sajada oluvanyuma nakutama era navunnama thumma yasna'u fi rak'ati athaniya mithlu dhalika bwatyo nno nabbi sallallahu allahu wasallama wa kuyamala okusaara e rakaa esooka nga bwagisadde era bwatyo bwe muraka murakaa eyokubiri wa innama salla subha qaidan fi akhiri hayatihi lama asanna agamba nti nabbi salla allah alihi wasallama yasaara esola yakyyagalire ku nkomerero yobulamu bwe ku nkomeero y'obulamu bwe olwokuba yali akuzi amakulu nga amaanyi gatandise okumukenderako wa thalika qabula wafatihi biam ekyo kyaliwo nga abuzayo omwaka gumu ayanjule emirimu ge eri allah azawajalla gamba nti wakana yagrisumran swmyasalanga ngaatude entuula getwakonyeko etulaga nti entula getwakazako entula yekiswair nolwekyo bdu baala bulungi abakiriza ebyo byetusobodde okulaba ezo ahadisi zonna twaziraba ensibuko yaazo mumusomo gwaffe ogwawieki eyayita biizinilah tugenda kukomaawo nga kumulundi gwaffe ogunaddako tujja kulaba afnalaslatu finalw esola yomuddu gyasaala nga alina kugisalira esala okugisaala nga ogisalidde mungatto nekiragiro ekigiriko okuva kunabbi salaallahu alaihi wasalama nsaba allah azawajalla era muwanjagira abere nga kkiriza kawafu be waffe nebigambo bino byetufulumya atutebese obutufu bwensonga okunyonyola kwaffe ketunyonyola kubeere edala nga kuli kumulamwa gwenyini era mumbeera yenyini eyo allah azawajalla emusimisa oba emusanyusa era ebigambo bino tumuwanjagira abifule byamugaso nnyo eri ababiwulira bebaberere byamugaso era muwanjagira abitutere kumizani zaffe ezobulungi ate era yongera okumulajanira atutekemabo abakola emirimu nbanga ajikiriza atwewaliza edala omubi sitani okuba nti atulabankanya okutua kumulama ogwo ogwatutondesaalbluni abakiriza tetwegayalirira esal en olabatugitambula munabuaabuatugezaako kulaba nga tujyayo ebyo ebyajjibwa ku nnabbi sallalahali wasalama lwaki yatulagira dda ntugamba ni sallukamaraaitumuuni usali musalenga bemulabye ensala ntugamba awalumauhasabubihi abdu yauma aliyama aswala omulimu gwomuddu ogugenda okusooka okutunwamu ku lunaku lwenkomeero swala bwegulisiganibwa nga mutuufu eswala eno egenda kukkirizibwa nyemirimu emirala eggaddeanbwasubhanala egenda kugobebwa nemirimu emirala gitandike okufuzibwa kamuuamu nkkakasa mudduwa allah awantu awo tetusobola kuyitawo nolwekyo twefubeko tusome eswala ya nabbi salla llahualihi wasallama mubukakafu bwokugisoma tugitegere tugiteke munkola esala ni tugisaala emirundi etaano muswale eza faraha nga tetubaze swala za sunna eza faraha ezempaka esala taan buli lunaku noc tolina kyekwasa muddu wa allah nolwekyo tufeyotsyai tufeyo nnyo okula ntitulongose esala yaffe tusbole okutuka mumaso gaallah azawajalla nga asimye

آتي لموالي ألم يؤكد أفدائه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته